Genobiraro yatufuddeko mwenna abajjukira akalulu akaggwa. Genobiraro wa opposition yavaayo ali retired soldier yasafalinga obulwadde bwa kansa ku myaka 6 something n'aba nga yatuvuddeko. Kyabadde kyannaku nnyo, twalabye abantu b'ebitiibwa nga bagenze ne baziika. Eno gye twalabidde Kano Kids abeesigye. Omuntu olina okutegeera w'otradinga. Now besigye mumugenderere nnyo. Wano we njagala okubuuliza baganda bange abaziika ennyo, mwenna be mumanyi buli wagudde omulambo babaawo naye gwa Genobiraro tebaalabiseeko. Kyokka Genobiraro wa opposition. Genobiraro waaki? Wa opposition. Naye abeefuula ba freedom fighter tebaalabiseeko kufa kwa Genobiraro. Kyokka waliwe wali ba generozi nabagamba ebiseera ebisinga obweyagala obukulembeze. Fa nnyo where power lies. Bana abantu ba bulijjo ne boogerera mubo bajja kusudia waffe. But those don't have power. Genda mu bantu abayinza okulemesa power be batya. These are the army generals. Bafiiriddwa basentaliza awantu wamu. Genda yobeere wamu nabo. This is what Besigye did. Era mwalabye ngeri gye batwala Besigye. Kaka waggulu, Tumukunde waggulu, Ivan Koleta waggulu, bano ba Edine waggulu. At best level watu kaneva present kitufu Besigye opposition yo wadala bana bana clowns kubanga muzika ne bazike kasokoso ne bazike ntunga bazika buli abantu abali ba nobodies awali omugaso tibala biseko. Are we clear? Are we loud and clear? Kano Besigye nakwagadde nnyo oli presentinga okyala mmalwaliro. Besigye abeera mu kifo where it matters. Tamala gagenda Besigye abeera mu bifo where it matters. Ne we kibanga omuntu oli ku government naye nga yamanyira olwoyo Besigye ajja kubaawo. Wano we tubagambira omuntu takulimba. Toyinza kubanga tomanyi bakulu baliko power mbu ate ogenda funa power. Omuntu w'ekitiibwa afudde mbu mugenda yimba lege lege ki? Tewali lege wamu. Oyagala ba president wabula emyezi mitono nnyo. Instead of okwatagana n'abayinza okukuma power ate ogenda kulaba ex-convict yabba bukiro wa cocaine bubi ne bamusiba emyaka 9. Oyo naye akyatugamba ki? Yenna namulaye ng'atambula Kenya bujibanto ng'atangaala bakusiba emyaka 9 batukyategera byansi. Musically is a very good person. Nange ndi idolanga mu music naye nga takyalina kyangamba. Muntu gwe basibula kilo bi eza cocaine aba takyalina kyangamba. Biri nga besiko bayinanga nsi namba ne bakukwata ne kilo bi ne bakusiba emyaka 9 tolina sente za looya w'amaanyi. Oyo bujibanto talina kyatugamba. Ate n'ekyokubiri bw'oba wagenderedde bulungi bujibanto we yayise Bobi Wine ku stage tewali kintu kyabaddewo ky'amaanyi because oli muyimbi wa reggae ono wakadongukamu. Tewali oluyimba lwonna era muntu atalina mannyo Katonda gwawe nyama kuba katusinga oba ataddewo ka million epas bebe cool bandi gye ennyimba zino ziravu everyday zaani ennyimba eziri globo. Wano wetubagambira tukolako ku kintu ng'omuyimbi ekiri globo kuba you never know your chances. Kati omusajja bagenze omuyita ku stage ate oli ali mu destiny wawana rule my old destiny ye yagenze leeta zino zikanoni simanyi wenali ekanoni mbuna ate byekwaso nyimba kyezo tewali yazuulidde ebyo byonna byafiiridde awo tewali yabitegedde. But bujibanto ninga ogenda kwesimba kubwa president it should not be person you are going to associate with. Why? Is an ex-convict bakamuta omuntu ayebuza emyezi mukago kwesimbawo such people ne wabanga mukwano gwo waliwe tugambye nti omuntu ajja kudamejinga brand yo okitegeera oyagala fugansi but you are so associated with convicts moreover ba draga convicts kakati image gy'obutaddewo ndala wano nkwata bulungi njagala nkugambe nti musically bujibanto is an icon. But his image is dented. Kava mukomera lwa cocaine. Kati ate gwe yagala ofuga ensento. Moreover ngo inako ne weakness ya drugs mu. Ate oli ye friend wo. Olw'ensonga otugamba ki? Oba otugamba ki? Era mwawudde bebekulu we yawudde n'agamba. Bebekulu yagambidde wo. Nti Bobi Wine bw'aba yagenda ofuga ensena ajja kutwala famire ye e Rwanda. Ajja kitwala. Because some people cannot take it.
mutegira yabadde kusawa grape ngikuba naye ayagala nnyo bujibanto ba nkugamba musically Bobby Wine choka music tochayimba. So what was important in you okuyimba okwasosetting ne bujibanto? I understand is your role model, but you would look at the stakes. No manya, is it timing enough for me to put my image close to Bujubanton? No, because governance levels took an atunuria to call a check. Background check ibani ba avera nabo. Why are you so associated with drug convicts? I think now we're drug addict. Yes, out of the war. Point mujitegede. Oh, you tegeda. Ugana amaronto omuntu ava Jamaica mwino gava mwoyo kwa Ireland teriyo chamanyi teriyo sente teriyo chamanyi kati mu bantu ba Africa mwawunga aba Jamaica mubalabira wakule fondala teri sente ziri kwa Ireland e Jamaica ba wow much money they have, they don't have even money. Ireland ntono nyonyo basiba bajikuba basiba beta ngata tayogera yo bintu inspiration because is no longer inspiring ori ex convict. Ngogenda kwesimba otude kwa president oyagala wakube tufana nyina rakeri oyagala wakube tufana nyina rakeri oyagala tufana nyina rakeri ngoyagala fugansi ani atachimanyi rakeri ayimba bulungi nobody na yeye oyinotegera nti sawa zosinza kwa associating na rakeri image yeri dented sawa zino see a time yo kwa associating na Anthony image yeri dented kati oboyagala kufuga futuga ngabya a nesite mujikwasa balaluo yotategera mke mwina luyimba tewali nti oyina reggae songo bakuyise ku stage wenna atolese Matias Butyampa tewali bana Kenya bandwa mbagala nyumba galedala bapita all access at Smoking Kong Worldwide.